Yes, ku Progen Media tubebaza mweyo najo msinzira okubanga te mwatu kumukutu kwemuli netutumira ku bantu baffe yonaje muri Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain abali mu Europe mwena tubagamba chemukola chiri mali dadi sana. Yes, obuta abaluisa ate mwatu tuina story jetuze tugoberera eyo mukulu Gen Elly tumwine embera jalimu na yate mwatu ebipya ebizuse olunaku olwalero oluvannyuma lw'okusindikayo abasirikale ab'enjawulo ab'amajje abasawo okugezaako okulaba nga batetenkanya ku mbeera omukulu oyo gy'alimu wali mu ddwaliro erya Nakasero Hospital. Ate mwatu bagenze okizuula ng'ate omukulu Gen Elly tumwine ayinza obutalutonda mu ddwaliro eryo. Abakulu ne bafulumizaawo ebiwandiiko ne bagamba nti omukulu Gen Elly tumwine kyaddaaki yessaawa tumudduse mu ddwaliro erisingako. Era mu mbeera eyo okusinziira ku reports ezifulumye enkya ya leero mwatu ate omukulu Gen Elly tumwine bamuddusiza mu ddwaliro erye Nairobi essaawa zino bagezeeko kubanga batetenkanya obulamu bwe obuli ku bunkenke. Era nga wenjogerera okusinziira ku mwogezi wa poliisi ate mwatu yavuddeyo n'agamba nti omwogezi w'amajje yavuddeyo n'agamba nti embeera yabadde esusse ku basawo okusinziira ku byuma ebiri malwaliro g'eggwanga erya Uganda nga kijja kuba kizibu nnyo okontaininga omukulu Gen Elly tumwine. Era kwe kusalawo ne bamubuusa ne bamuddusa wali e Nairobi. Fena tumanyi eddwaliro lya Nairobi ate mwatu lyerize ligezaako okubanga litaasa naddala abakungu wano mu ggwanga erya Uganda ababeera bali affected n'ebirwadde bye batategeera omuli oluusi n'obutwa. Twalaba omukulu Erias Lukwago naye bamuddusa Nairobi ogezaako omutetenkanya, ne tulaba ne Kazibwe Bashiri naye bamuddusa eyo Nairobi omutetenkanya. Era mu mbeera eyo bwe bigaana saidizeeyo e Nairobi ate mwatu babakolekeza bweru ogwanga eri America osobola kubanga turisti eyate wekigaana abasinga gye bakutukira. Naye nga omukulu Gen Elly tumwine essaawa zino wenjogerera ngate mwatu addusiddwa mu ggwanga erya Nairobi asobola kubanga afuna obujjanjabi. Naye ngate embeera ekyali ya bunkenke abafamire ye bo bali ku bunkenke. Kali ku Progen Media nagamba comment jindekerawo osobola kubanga ate mwatu we kumira kumukutu ogwe wayo kubanga gukuwa buli live updates egena maso mugwanga area Uganda.